Omukolo gw'okutongoza ofisi za Uganda Registration Services Bureau gubadde ku Mayor's Chambers e Masaka era nga gubaddeko okutongoza internet y'obwereere mu bifo eby'enjawulo mu Masaka. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, Minisita avunaanyizibwa ku ssemateeka Professor Ephraim Kamuntu ategeeza nti kibadde kigwanidde okusosowaza Masaka mu nteekateeka eno kubanga ekitundu kino kya nkizo nnyo mu by'enkulaakulana mu ggwanga. Onanyonyodde omugaso gw'okuwandiisa ebintu eby'enjawulo mu kitongole kino kubanga kya kuyamba nnyo gavumenti ng'ekuba pulaani y'ekitundu kino. Kikumu nnyo for a country okupulaaninga etamanyi nti bizinesi erina mmeka, za type ki, registration ya marriage mmeka, registration ya bus mmeka, registration ya business mmeka, toyina kantu konna okupulaaninga in planning this. Ne Masaka city okupulaaninga is so plan, you need this registration. Ku mukolo gwe gumu, Minisita w'ebyamawulire Judith Nabakooba kwatongoza internet y'obwereere mu bifo eby'enjawulo mu Masaka bw'atyo n'asaba Namasaka okugyeyambisa okulaba nga batumbula embeera zaabwe. Okozesawo internet y'obwereere naye ya lwaggulo nti abantu bajja kusobola okujja okubeerako bye banoonyereza ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Akulira ekitongole kya Uganda Registration Services Bureau Mase Kyomuhendo ategeeza nti akabanga katono ke baakamala e Masaka bawandiisiza kampuni ezisoba mu 1300 bw'atyo n'asaba n'abasigaddeyo okwettanira enteekateeka eno. Twagulawo 15 March naye kati tubadde tutongoza obujjuvu. Kuva tugulawo tutandika emirimu eno mu Masaka twakawandiikisa bizinesi bisatu. Omubaka omukyalo wa Masaka Juliet Kakande wamu n'omubaka wa Lwemiyaga Theodosia Kikubo basimye enteekateeka eno gye bategeezezza nti yakuzibula Masaka amaaso. Today a tunnel has been built in Masaka which is going to give out smog that is going to saturate all over the region. Ate ne buli akola business alowooza okukola business muwandiise bizinesi zammwe yonna okuva mu bitundu gye tukiikirira. Meeya w'ekibuga kino Geoffrey Kayemba afaayo agambye nti kino kyakuwonya bannamasaka okutambula eŋŋendo nga banoonya obuweereza buno. Nkubonaabona kugenda Kampala kati tulina ebizibu driving permits, emmotoka tuzivuga nnyo wano okusinga ebitundu ebirala naye abantu wano tewaliwo butufunira driving permits. Jacinta Bwanika ne Josephine Lunkuse bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.